Mwagusto wa lukumu renda nsanvu mwe tano, Idi Amin ya kole mbaga etalabwangako wano ku lukalu lwa Afrika. Eyali omukulembeze w'eggwanga Idi Amin, mu mbaga eno gye yateeka ku Jaja Villas e Munyonyo, kwe yawasiza mwana munne Sarah Kyolaba Namutebi olunaasembeza abagenyi be mu kafo ke kamu olunaku olwo. Lwali lwakutaano, abagenyi baali bangi abajja, kwaliko ya Sarafat, kwaliko ya Kubu Gowon ne Daniel Arap Moi owa Kenya. Embaga ya nyuma, bannayuganda baajogera, kigambibwa nti guno sigwe gwali gusose nga Idi Amin awasa mwana munnono kubanga yali amwagala ekitenkanika. Wano yali asembeza abagenyi be, oyo nno ye Daniel Arap Moi nga amukusika mu mukono amugamba Idi Amin. Kulaba. Omugole omulaba bwananye mu kadaali, abantu bonna bagamba Idi Amin olonze ekyana. Bannamawulire baaliwo, abaakuno n'abeebunaayira, olwo Idi Amin n'akwata ekiso kye asale keeke. Teopista Nanyonjo ye yakolanga kalabaalaba w'omugole omukazi, ate olwo ya Sarafat n'akolanga kalabaalaba wa Idi Amin. Embaga ya nyuma, bannayuganda bakyajogerako n'okutuusa leero, era bangi abalowooza nti tebangawo ku lukalu lw'Afrika.